mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero njagadde mbalaga eddagala lino kayitibwa akasekera naddala akasekera akatalina maggwa. Mumbuuza nnyo ne muŋŋamba nti akasekera ko nga tekalabika temusinga kulaba kalina amaggwa. Akasekera akatalina maggwa ke kano kuno tekubeerako ddala wadde liggwa na limu ke bayita akasekera akatalina maggwa oba akawuukiwuuki akatalina maggwa. Kati akawuukiwuuki kano kalungi nnyo njagadde mbeere nga nkakulaga ku makya ng'ogenda ku mulimo keera buli ku makya buli lunaku keera obeere ng'okasennyisa kasennyise ofunako akati nga bw'olaba kalungi nnyo kajja kuleetera bakasitoma ekyo nkubuulira olaba akati nga kano kolina okukozesa gwe omwami naawe omukyala osobola okubeera ng'okakozesa gwe wa woteeri ow'edduuka bizinesi zonna funa akati kano okalaba beera ng'okasennyisa buli ku makya nga tonnagenda ku mulimo keera osenye bulungi n'eddagala ly'amannyo bw'omala nako kabeera ng'okagattako senya mpolampola osobola n'okasennyisa ku mulimo bw'oba totya okateeka mu waletiyo olutuuka ku mulimo beera ng'okasennyisa. Bw'oba okasennyisa olina okwogera ogamba bw'oti ogamba nti kano kasekera njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala bakasitoma babeere nga bansekera, njagala boosi wange abeere nga nsekera, njagala mukama wange abeere nga nsekera. Osobola n'okugamba nti njagala omwami wange abeere nga nsekera. Bw'otyo kalungi nnyo kayitibwa akasekera katalina maggwa k'olina okukozesa oba tukayite akawuukiwuuki oba akawuukiwuuki beera ng'akozesa kajja kuyamba bagenda kubeera nga bakwagala kwegamba nga buli wootuuka buli muntu akusekera. N'olwekyo bajja kwagala ebintu ebyotunda gwe kennyini ajja kubeera muganzi eri abo abajja okugula ebintu byo beera ng'okakozesa nga bwe nkunnyonnyodde. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.